Tuli mukono essanyu liyitiridde, essanyu lisusse bwe twandirisuubidde anti omukulembeze w'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency asazeeko bannamukono mu mukwano mungi mu kitiibwa eky'amaanyi ate ne mu kwagala okw'ensusso. Pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda, pulezidenti w'abantu ayagalwa bannayuganda, pulezidenti alina essuubi lya bannayuganda, omukulembeze omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'omukono. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'okubategeeza nti tuli mukono ne pulezidenti w'abantu, pulezidenti w'eggwanga His Excellency Ssekedi President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ayingidde mukono mu kitiibwa mu matendo era nga kyolaba awo teweebuuza kiki bannamukono be baaniriza pulezidenti waabwe. Mwebale nnyo baganda baffe ab'emikono, mwebale nnyo okwagala Bobi Wine, mwebale kumulaga mukwano, mwebale kumwaniriza mu kitiibwa, mwebale kumulaga ssanyu, mwebale kubeera wamu naye, mwebale kumukumaakuma, mwebale kumwaniriza ye nga mumwagadde, nga mulaze omukwano. Banange kituwa amaanyi, kituwa essuubi, kituwa omukwano, kituwa okwagala nti naffe gwe twagala waliwo ate abamwagala ak'ensusso. Baganda baffe ab'emikono, omukwano guno gutambule, omukwano guno guwangaale, omukwano guno gubeere gwa lubeerera, omukwano guno gubeere gwa kukyakuyiga, omukwano guno gutuviiremu essanyu, omukwano guno gutuviiremu ettendo, omukwano guno gutuviiremu n'ekitiibwa. Bannange omukwano gususse. Tuli mukono ffe, tuli mukono. Atalidde bulungi mmere bino oba tobisobola oba tolina ky'obagamba. Naye nga bannamukono tweyanzizza, mwebale kumutwagalira pulezidenti, mwebale kumutwaniririza. Bannange kisusse. Abatulinzeere mu maaso basangana bano gye tuli mu kudduka awali masa ate bangi nnyo tetugenda badduka abantu bangi kubabugumu tugende bugenzi mpola